Atendezebwa gurumitswe Kitaffe Tonda ne mama namugereka abango bwangwa mbwangire bwabo mbogombogo kyawagula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira ndi kitangara nsindikira ekitangara ndi kwagala nsindikira okwagala Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda etengeredde oli waddembe okubuza omutima go wigutakanya na bigambo byogenda okubeera nga owuliriza kusawo bisule muguruka oyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutudemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva wa Kitaffe Tonda egenda bweti mbalamusizaako abaana bange abalungi. Olwaleero njagala kubeera nga ntandika omulamwa omujja ku ebyo ebigenda bikulaakulana mu nsi yammwe okuviira ddala ku mulamwa omukadde gwe tubadde tuyigako. Omwagalwa, olwaleero nsaba mutunuulire ebigenda mu maaso ku sseŋŋendo na ttimba nga mukozesa endabiso ey'enjawulo okusinga mu ngeri gye mbadde mulabamu ebintu. Omwagalwa, obudde buno tugenda kubeera nga tuyiga okwayubulizaamu kw'ebigenda mu maaso okuviira ddala ku mutendera ogw'obulamu obw'omuntu paka ku mutendera ogw'obwa sseŋŋendo na ttimba nga tuyita mu maanyi ag'obubaka n'ekibeera kibutuddemu. Kyengezaako okubeera nga mbategeeza si kwe kwayubulizaamu, naye kwe kubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti buli kintu kyonna ekitudde ku maama na ttimba kiri mu bubaka. Era nga nsaba mbategeeze nti buli kigambo kyonna, buli birowoozo, empulira oba ebikolwa bigezaako okulaba nga bibonga amayengo ag'enjawulo n'obubaka obw'enjawulo mu kadde ke kamu. Omwagalwa, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mutandika okubeera nga muyiga okutafuta amayengo g'enjawulo mu mitendera egy'enjawulo okuviira ddala ku ndaba yammwe ng'abantu, naddala nga muli ku mwaliriro ogwokuna gwe mulimu. Abagalwa, mumanyi nti buli kintu kyonna mayengo oba maanyi agatudde mu maanyi ag'obulungi positive energy n'amaanyi aga ekizikiza oba obulimba negative energy oba amaanyi agatali malungi, era nga gatuddemu obwesedde obw'ennamba oba ne bisiikirize eby'enjawulo. Omwagalwa, amaanyi gano we gabeera nga gasobola okubeera nga gaweebwa langi okuviira ddala ku mpulira y'omuntu oba y'ekitonde, kibeera kyangu nnyo okubeera nga ogategeera n'okugamanya. Era kino kikuyamba okusobola okubeera nga otegeera obubaka obwo obubeera bulimu nga bukulimba. Omwagalwa, kino kibeerawo emirundi mingi era nga bangi ku mmwe mukiwuliriza. We wabeera nga waliwo ekigambo ekirungi ekituufu, naye nga mundaayo owulira kitambulira mu mayengo aga wansi. Omwagalwa, obutabeerawo embeera
ey'okuwaanyisa amaanyi gano n'obubaka buno wakati w'abantu ab'enjawulo kiyamba abantu bano okubeera nga bayogerezeganya era abantu bano ne basobola okubeera nga bafuna ebibala ku bigambo ebyo ebibeera biyogeddwa ebitonde eby'enjawulo bino. Omwagalwa, okubeera nga olina okutegeera n'okumanya okutuukiridde nga otegeera era ng'omanyi nti nno abasinga ku bantu abasinga obungi tebagenda kubeera nga bayagala ekyo. Ebiseera ebisinga abantu abo basanga nga amazima tegabanyumira. Mu kubeera nga tegabanyumira, omuntu omulala oba omuntu oba ekitonde ekyenjawulo asobola okubeera nga akozesa omuwaato ogw'enjawulo okusobola okubeera nga asiigako akazigo akatategeeza ekyo kiri munda. Asobole okubeera nga asikiriza bano abatayagala kubeera nga bawuliriza amazima agabatanyumira basobole okubeera nga bakwatibwa omubabiro. Omwagalwa, ekyo kye kigenda mu maaso ku mitendera gyonna egy'amaanyi era mu byobufuzi. Omwagalwa, gavumenti ey'ekisiikirize eyo eyimiriddewo ku lw'ebitonde buli kiseera ebeera eyogera era nga ebagamba ku lw'obulumi bwonna obugenda okubeera nga bujja eri amawanga era ne babagamba biki bye bayinira okubeera nga basobola okubeera nga bafuula amawanga gammwe okuteekamu essanyu. Era ebiseera ebisinga ebikolwa byabwe ne byesanga nga birinnye ku nfeete ku bantu aba bulijjo, nga bo tebatunulidde bantu ba bulijjo naye ne babeera nga bayingirira eddembe ly'abalala kubanga baweebwa obuyinza obwo. Nga newankubadde bangi ku bantu abo babeera bakkiriza nti bye babeera bayogera byebyo kubanga tebalina busobozi kubeera nga bategeera amaanyi g'abantu bano era babeera tebalina busobozi kutegeera na bigambo bye byogera nti oba bya mazima oba bulimba. Omwagalwa, kino kiba kitegeeza nti okuzuula n'okubeera n'empulira ey'okuzuula ebigambo ebyo ebibeera biyogeddwa kintu kinene nnyo ekikuyamba okusobola okubeera nga osalawo mu nsi yo ng'ekitonde. Omwagalwa, kano ke kadde aka buli kinnoomu okusobola okubeera nga yeetereeza n'atandika okubeera nga adda ku kkubo ery'amakyusibwa oba amayimusibwa, asobole okubeera nga atandika okuyiga amaanyi agatudde mu bubaka obw'enjawulo, amaanyi ag'obubaka bwonna agabeera gakwetoolodde mu bulamu bwo. Mu ngeri eno oleme kubeera nga olimbibwa oba osendebwasendebwa okubeera nga bakusuula mu bunnya. Obwo ebiseera ebimu obukuleetera okubeera nga tosobola kubeera nga obuvaamu mu ngeri ennyangu. Abagalwa, kankome
wano olwaleero. Mbaagala nnyo n'okwagala okutaliko kkomo. Yenze kitammwe Tonda. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.